yaabadde chief of staff wa Amagye gafago kuttaka yasindikiddwa ku course India, course ya waguru nnyo yagenda okumala omwaka mulamba, naye ate abakulu ne basalawo nti waveewo caretaker wa office eyo gy'abaddemu ya chief of staff Brigadier Geoffrey Kyanda yagenda okuleeramu ate binaddirira abakulu be banaasalawo ng'akomyewo. Enkyukakyuka zino zikoleddwa mu bwangu, kyokka ne zireetawo ebibuuzo bingi ebibadde birina okwanukulwa. Zino n'abantu balimu ozikyusakyusa ate okwagala ozitegeera mu ngeri endala oba yonna zirinomu zibaawo era abakulu kyekyo kye basazeewo. Brigadier Leopold Kyanda abadde chief of staff wa Amagye ag'okuttaka asindikiddwa mu ttendekero lya Amagye erya National Defence College erisangibwa mu ggwanga lya Buyindi ayongere okutendekebwa. Brigadier Geoffrey Katsigazi yalondeddwa okudda mu kifo kye. Enkyukakyuka tezina we zikwatanira wadde n'ebyo ebibadde byogerwa nti omukulu nagenze ku misomo yabadde yali yeenyigira mu kugula emmundu ezo ezaayogerwako. Waliwo ebibadde byogerwa nga Brigadier Kyanda bwali mu kunoonyerezebwako ku bigambibwa nti aliko abatunda ebyokulwanyisa okuva mu ggwanga lya Poland, beyakwata obujega n'abajjako ensimbi, ekintu ekyo yeegaana ng'agamba tekirina akakwate konna na kyakusindikibwa Buyindi okwongera okutendekebwa. Ekitongole kya UPDF kyempeerezaamu emyaka 3 n'omusobo nti kweva ddala mwe nakiyingira sirabangako nti kikwata abantu abasobezza oba abamenyi b'amateeka ekisyabatwala mu kkooti. N'olwekyo bino ebivaawo ebyogerwa tekisobokera ddala nti UPDF esobola okukkiriza omuntu asobezza n'etamutwala mu kkooti. Kyanda abadde mu ofiisi eno okuva mu 2013 amulidde mu bigere Brigadier Katsigazi yabadde adumira ekimya ky'Amagye ekya tanka ennwanyi.